Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sangairo kubabona basebo ne banyabo. Kale Senga. Bisuka amagira. Kale Senga. Mwe bali kuida. Kale Senga. Mwe bali kutwenda. Fobera tuliye yo bituma buli kutuda. Tulitambulanga wakule malwale magutu ja gutu ngatatula tuli wakubonkenga. Eka no Senga kaidi. Katuli covered. Anjisebo abageni abo byempubuzo bino bwomwena oti nayo kyadume yakatuuka oba idi be kubako kube mujala makinire kibana kona
Naavuna eri kukukuba. Ozira kyokoba. N'amabero gagire lwalabu. Amabero gagire lwalabu. Gasaze lwalabu. Alabu ekyusa. Mbagana kibuzo kiri kirala. Amasimu ogamayise mu kiwe. Esimu wembagema nga mwami Kashidi yangulire ngema katikiti. Oboga bamotoka. Emotoka mvuga kanamba. Kanamba. Pinga soko mu kanamba. Omuntu engineer sometime ayina mikwano gye sobola okusevingira ku misolo nakoba mubona kuli okwaya yakoba atireka kweruma luli nga musanvu ogw'omwenda ndikuleeta omwami oyo engineer Bashiri akuboneku era awenkona nenda kusituka waigulu njentoleyo omwami oyo ndire mulaga mangi awala kumwena era tuwabiseewo sawani nje Senga yena yatolayo Mr. Right wa Hadija yamutulaga yamwawula ni ku bantu abandi n'ekimuli ekiraga nti ali special. Badada abataka Basenga mikwano gyaife mwena abavire Soroti abavire Kampala abavire Iganga banna mwena omwami ono gwendi kukyusako era gwendi kutaka akamuli ndi kumutaku kulwa muwala wange Hadija Nakamume era oluvannyuma bamutwaire okusinkana Mr. Right we bekubye ebifaananyi ng'era obonera irala kapo emachinga akuguza ekibira yakyeta ebigogo kati entoke liryawo esaawa eno agambye mulikatikitiki akakuba kategeeza Bashiri ali mukubo ajja nangamba esaawa eyo buli woobeera yambale yakukumirako budde n'oba olina kyokola sooka ogitunuleko okuuma obudde omukyala akuuma obudde alwanyisa ensi eno era wona okuuma obudde ojja kumalako ensi eno ne Bashiri mu famire yammwe mulimu abantu basatu olw'enkuba owokusatu tumulese mu mmotoka ategeeza ki mu famire olimu ggwe naye ne pulaani n'owoba ng'ofunye ekikunyiiza tokaaba amaduuka agatunda obutambaala gaggwayo bw'oba n'ekikunyiiza jayo pulaani y'osome